katugambe ndi kale basombeddwa wacho manyi principal ina convoy erabikeweze motoka omunana twali ku kitebe ne pichipichi zisobola okubanga ziwera kangambe atano tukiriza batambula naye ye yali alaga yalino genda ne namba olw'ebigambo ebyali bivudde mu baasooka tolinyeeno tokola ki katika tukirize webabanga abantu abo bali emitwalo kangamba ataano oba nkaago bakakadde k'abantu emmotoka zasobola kutwala bameka era zabatwala mu minzi ki kuba nakatambi kebalaga tulaba duroni tulaba pichipichi tulaba tetunalabako ku turera nazibaasi zino ezimalayo tetunalabako zitata ebifaananyi bijjudde bannamukadde salabako motoka eva Kampala ng'etwala bannamukadde tetunalabako turera zino ezimalayo zi 40 feet nga zijjuddeko abantu be batinga ente kitegeeza ne waba yagenda n'abantu katugambe abantu ekinene nnyo bisatu tola ku bantu bisatu ku bannamasaka then ekirala kyetaagisa budde ki ne inconveniences ze baasanga mu kkubo okujja abantu abajoza ekisaayo mu Kampala okubatuuza emasaka with the inconveniences diversions neti ya gas abantu abo ennamba eyo kyetaagisa nnaku mmeka okujja e Kampala ogituuse Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 Auzubillahi minashaitani rajim bismillahi rahmani rahim assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu nze Haji Yasin kizza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaby'obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo kkola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo It is the final channel be in the nonga bulijjo tubera okubanga tuba updates ezenjawulo okusinzira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda mu mawulire ne mu nsi yonna olunaku olwaleero tusazeebo tubawe update tetukoze interview olw'ensonga ezimu oba endala tusazeebo tubawe updates ku biki ebitambula byoyinza okubanga weetaaga okumanya katutandike nga twebaza police Uganda police yavuddeyo nebeera nga yakutte abagambibwa okubeera nga be bali mu katambi akalabika kaawo ke twayogeddeko John Entambi akatambi akali very disturbing ak'omusajja gwe baakuba embooko nga waliwo asaakaanya nti leeta ne solibo omalirize sajja baakubye embooko butuufu ewondooza gye bayite entandaalo simanyi oba yeeye entandaalo naye tukkiriza nti omusajja ono ayinza okuba yali abasobezza oba yali asobezza mukama waabwe naye ekibonerezo ekyo kye bayita corporal punishment oba yasuseeko akatambi ako wakalabye poliisi yafulumizza ebifaananyi bino byolaba ano ku saidi omusajja ali mu bulaaka n'oyo ali mu t-shirt endala ng'eraga nti nno bano ababiri be baali mu katambi ako babe baali mu musango ogwo ogw'okutimpula munnaabwe emiggo naye kati egyo emiggo ewaya ezo zaali zi kebo ziri zennyini ezaalagirwa ez'amasannyalaze baamutimpula bubi nnyo nnyo era ne tuvaayo ne tukolinga out police bobi wayi navaayo na postinga social media yonna nga poliisi weeri nti nno erespondinga ku social media crimes eziba ziteereddwako nga zeetaaga follow up ekyo nja kyebaza nti poliisi tokyateekayo katambi n'ogamba nti bigenda kuggwera awo erespondinga ezo erespondinga emirundi mingi ku bakazi abatulugunya abaana ku bantu abakoze ebikolwa nga naye baakwatiddwa ku butambi n'abo abaakuba tteeka erina be yakwatako kasabu vidiyo buvaayo poliisi ebugoberera era ne ku mulundi guno mera twagambye nti tulinze poliisi etekinge action yatekinze action n'ereeta abasajja bano babiri boolaba
na ye ekiri disappointing ntinzo okusinzira kunze simanyo batresi ya inabo akirabo okusinzira kunze ndabira dalanga omusango guno ndegusobola kuba abantu babiri ekisoka emitayimbu ejo migumu nnyo ti omusajja omukulu ngoyo gwaadde bakuba basajja babiri tebasobola mugalamiza ne bamuteeka mu mitayimbwa ne bamusiba ogusooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu tekisoboka mpozi nga amaanyi bageewulira naye gwe tulesi walabye akatambi ako ku that crime eyinza okuba nga yakoleddwa abantu babiri bokka tekisoboka okusinziira mu ndabe yange okubamu analysis mwaka katambi okusookera ddala osooka ne weebuuza kigendererwa ki eky'okukuba omusajja mu nkuba eyo then ekyokubiri kigendererwa ki ekyokuba nti baba bakikola ate bamurekodinga so kiyinza okuba nga omuntu ono yadde munnaabwe olw'ensonga emu abadde bamukuba yabadde abamanyi ng'era mubona yawulamu asinga obuyinza abantu abo nga ye wagambira nti tulekere awo oboolyawo ayinza okuba nga ajoonye era yabadde ng'amuyita erinnya kyekimu kati kibanga ekiraga nti ono ayinza okuba nga yabadde munnaabwe nga bwe bakola emirimu gye gimu naye ng'oboolyawo ayina kyeyakoze kitabasanyusizza okitegeera mu nsoma eyange eyakatambi ako kubanga singa teyabadde munnaabwe ng'era omusango gwe bamulanga guli strange katugeze ba security bakwata muyaye yazze yavudde wala baali badde bamukuba bamulangira ekintu kyakoze oba okitegeera naye bo baadde bakuba teboogera musango gwe bakuba gwakoze ekimu kubiraga nti probably abadde wa muze ogwo oba yali agukozeeko oba bagumuwoningako nga bagenda okukola nti gyetugenda okukola tolina kukola muze weeguti ekimu kubiraga nti alaka yabadde ani yabadde munnaabwe n'ekirala nti ensonga ey'oku recordinga eyinza okuba nga yavudde ku kuba nti yabadde ayina okusavinga nga lesoni eri abalala ekimu kubiraga nti era basukka mu babiri abantu abo nti waddewo banyi toyinza kuba nga muli babiri mwekka nga waliwo abodereza ng'ate owokubiri alina okusoma essomo ate ne bamurekodingira kati akabinja ako katekwa okuba kanene nnyo n'olwokuba nti akabinja ka security teri security ekolebwa bantu babiri oyo gaye alaga nti nannyini buyinza era alaga nti atwala obuyinza bwe yalagizaawo tayinza kuba nga atwala abantu babiri bokka batekwa okuba bangi poliisi erina okukola ki okukitunulamu ate olina analysis gy'oleese nti ono bamukuba teboogera musango gwakoze ate bamukuba ayita asinga amaanyi amumanyi nti yabaddeagamukomanda Ivan kitegeeza ono n'okumukwata akatambi babadde balina okulaga ttiimu yaabwe kitegeeza kiyinza okuba nga mu ttiimu yaabwe ono mwe yakoze omusango n'ekirala obusungu bw'okusibira omuntu mu mitayimbwa waabanga ddala muntu mubadde temumumanyi muba mutuuse n'okumutta kyo kituufu nti emitayimbwa egyo egizimba kalina ddala ezi egyekisaawe si mitayimbwa mitono nnyo nti osobola ogiwetaaweta amangu bwotyo so omuntu gwatwalira tayimu n'agizinga n'agiweta n'atakutta kitegeeza aba akumanyi naye ng'ayagala because obusungu obusibisa anaye mu nsi muno muli okutulugunya abantu abalina obuyinza olumu tubawe ku kitiibwa kuba oyinza okulaba omuntu nga talina buyinza ŋŋamba obuyinza buno obwa gavumenti poliisi magye naye ng'ebibonerezo byawa ogamba ne mmala mwambaza ku yunifoomu naye era obuzibu era bwa gavumenti etya gavumenti engeri gy'efuzeemu abantu ebalese obusuulu ebalaze nnyo nti obuvunaanyizibwa butegeeza buyinza ebiseera ebisinga okubeera nti gwakulira abantu abamu buba buvunaanyizibwa naye munaye wane waffe omuntu kakulembera ku banne munaye bufuukira ddala buyinza nze natidde natidde ne ŋŋamba teeberezanga abakulu bano balinako obuyinza bwa gavumenti nga poliisi oba amagye oba purizoni kikye bayinza okukola omuntu nga azizza omusango nga tebamumanyi poliisi erina otuyambe nnyo awo poliisi kasita yavuddeyo n'ebiyingiramu tujyebaza bwebaza ku kyeyakoze n'okuvumirira ebikolwa nga bino tukkiriza abantu beesobya abantu balina emize egy'enjawulo eginyiiza naye weobanga omuntu omuwangudde ekisinga okuba ebubi kwe kumegga n'oluma omuntu omuwangudde n'omukuba embooko ssatu zimala amutwale ku poliisi nitoyinza kukuba musajja omusajja oyo balina okuba bamwasizza n'ensigo
Uwezo kebo teziza utaita mvisambi paka kusigo. Nero mtu ye nari yeyo. Ngo uli za ufude kuhayo ya gara kulaga buvu nanyizi wanti ufosevo yenza. Ngo uli ya gara kulagira kuhu yeyo. Woyi no kujukide bintu bino wa manga. Chisoka kadundati ya hukula mumayinja agatatala gate nga tega gwerira. Oba byuma. Yakola mu magumba na nyama. Ochitege. Omuntu yenna kintu ky'omutuusaako omuntu si kawuka nti okalinja n'ogenda kyonna ky'otuusa ku muntu kiba kirina okukulondoola kati labone yakubye omuntu essasi yabadde mu traffic grounds zonna naye yamalirizanga naye kimukanzi katuddekaawo nga tumaze okuva mu bukuba kebo ne poliisi okwata oli mawulire ge gamu ag'emisango poliisi ate erina gw'enoonya omusirikale owa sekyuliko akatambi akuha naye munansonyi olwali kuda final channel obutambi buno njagala nnyo okwogera ku bintu nga mbiraga naye olwa standards eza settingibwa YouTube ndi wotekayo ebintu ng'ebyo peji basobola ogikuwa ffenna ne tugifiirwa njagiba nnyonnyola bunnyonnyozi ebyo boyina obakolerayo channel ya Telegram oba eya WhatsApp yeriyo mateeka omusajja yatuuse ng'alwana n'owa sekyuliko ne balwana nga balwanira n'emmundu nga bagiringa gye bagamba nti balwanira muggo oba kikajjo paka oli we yavuddeyo ng'ono akyakutte n'emmundu agyetunuzaamu naye ekyo nakyo saakitegedde engeri gy'olwana n'omuntu w'emmundu ate n'ogyetunuzaamu nga naye omulwana nfoky ogitunuza mu bbanga oba ogitunuza wansi oba ogisika n'ekuyingira ano mu nkwawa ne mulwanira awo ne mwerinaana ne mwekubira awo so mu purosesi eyo y'okulwana owa sekyuliko yakutte ku mmandu so n'ate essasi ne likuba omwana mulenzi ono ne limuyita mu lubuto ne mugongo era ali mu ddwaliro abasinga twalade tumanyi yafudde ne poliisi yavuddeyo n'ennyonnyola mbu ali mu ddwaliro bamuwa obujjanjabi wabula ate yakubye essasi yadduse kati awo yonna ne bendwa okutegeera tukuze batugamba kasita okwata ku mmundu omusirikale oba owa sekyuliko oba owaaki ayina rayiti ekugjawo kubanga oba okutte ku kyokulwanyisa kye abeera mu self defense emundu ye government kasita okwata ku mmundu kati ki ekiba kyaddusiza owa sekyuliko obulamu buno tufugibwa amateeka kyo kituufu naye amateeka ago tegali perfect ekintu ekiri perfect ye morality obuntu bulamu obaako obuntu oba obuntu bulamu humanity kangana okitegeera emisango egyo tutera obeera najyo mu society ng'omuntu wakozesa amateeka ate morality wemujajinga ye mwenyini n'amateeka ogaba gasoba omuprotectinga asigala dduka misinde oba okitegeera egyo emisango gyekuusaako n'okuba nti ku kyalo kuliko omugagga naye kuliko abanaku bangi abeeri enkuta nga tebalina kyakulya omugagga n'afumba emmere nyingi n'agirya n'akuta efikkawo n'agiyiwa mu mateeka teriiyo tteeka likugira mugagga oyo kuyiwa mmere ebeefiseewo aye teriiyo limukaka kugabira ku baavu mmere naye bwe mumala okukuŋŋaana muti ekifaananyi ekyo omugagga oyo kimuhontinga mpolampola ekyalwaki wayiye emmere nga lwa bakola ki abafa enjala oba okitegeera tikati amateeka go waliwo wegatuka nga ali blind nga mulabi teyina okukola oba okitegeera kati kyekiri kyenkugambeko ekyobulamu bw'omuntu mu ngeri yonna kyabadde kikyamu nnyo okukwata ku mmundu oba okugenda mu bato weekyo kyabadde kikyamu kya bulalu ekikkirizibwa kulwanagana na musajja alina mmundu era olabanga n'ababaddewo bonna beewunya obusiru bw'omuvubuka oyo gwe bakubye amasasi oba yabaddeko ekikyamu ku mutwe kyamukisa mubi nti babadde balwana ate amaloboozi tegafulumidde mu katambi DVRs ezikola ku CCTV cameras probably modo nkadde nga kamera tezirina microphone kubanga twatuuse ne tulaba ng'olutalo lulinga ate olukendedde ng'olulinga olugenze mu kuteesaganya waziraawo mu kuteesaganya tetumanyi oba lade lukyalimu va ku mundu yange sijja jita oba oliwe yawemulidde oli oba oliwe yakoze atya mu mateeka agafuga emmundu ono gwe bakubye essasi ye mukyamu oba onfuna mu mateeka agafuga emmundu naye mu mateeka aga morality ag'obuntu omusirikale mukyamu era y'ensonga lwaki yeekubye mu mutima n'agwambala oba onfuna oba yamaze okukuba omuntu yatunuddemu awo nga buli ajja nga waliwo omuntu akubiddwa tagenda abuuza ani akyokoze omusirikale n'akuba essasi agenda abuuza ani assa omuntu ekibuuzo kiri ani assa omuntu tewali atuukaawo saani akubye omuyaayi tewali atuukaawo n'abuuza
Ani, yabadamu kuba okusinzira ku kubuvumu nakazole bwe yaloseza no busungu to iza kuba gana na musajja bikonde ngaline mmundu banaye omusajja ade yamukubye sasi ekyabadde kibi ne mu mateka kyabadde kitufu yabadde ku self defense confidence omulenzo ono je yakoseza okulwana ne asikari era nago omusango kutali kwa government era gabulazi ndio omuvubuko ono yabadde mukyamu Gonabe nale nnaba nakutegeera chi. Dio mundu askari wa kugambira ne mtu uka mu lutalo. Omuntu ali civil oba ali mateeka. Otambula butambuzi nokola chi? Novawo. By the mere fact ndio mulenzi yatekinze action ya kulwana. Kala inzo bali no busungu bunji yabadde mu kyamu. Oluso busungu obunji bukoze sense obi. Na ye engeri yabadde akuba mu omusirikale. Kiba kizibu nnyo okumu defendinga. Wadale no musirikale kye yakoze mu mateeka kituufu mu buntu kikyamu kuba olutalo lwabadde luyimiridde era nga w'ogambye mpozi mu mateeka yo bayinza omukwatira nti okujjako kuba nti omuntu oli yadde aginywezezanga era mutunudde mu kiwato naye ebiseera ebisinga abasirikale baba bagamba oba osazeewo okukuba ati sitandikira ku bigere tandikira ku tandikira mu kunafuya mu kunafuya tokuba mu sensitive tokuba disable okay nero musango gukyali gwa government abantu abo aba security embera gye bayitamu osobola okunyuka gwe ng'ovuga oyitawo naye ngola abo bayine muntu naye ng'atambuza bigere naye ng'akulaga gyava wala ne gyagenda wala ojigira ku ATM twagenda gyuza omusirikale eyantabukira parking emmotoka waliwo ka pavement akamotoka kange kampi nyo naye nga obukambwe bwandaza n'ambuuza oba manyi n'okuvuga emmotoka neŋŋamba naye katugwe musirikale gwe okuma ATM nzize neevuga gye nvudde tomanyiyo ombuuza otya oba manyi okuvuga nasirika busiisi neŋŋamba wa musajja naakajjayo akasente kange ayinza okungwirako wano eddalu nga enjala emuluma abantu abo balina obuzibu nti mu mirimu gye tukola mulimu kye bayita personal growth bo omulimu gabwe gwe bakola ekisookera ddala enfuna mbi ebiseera ebisinga abantu basasula emitwalo abiri tekigenda nnyo wala abasajja abo tebaliko nti awangadde nnyo ku mulimu nti bamwongeza ekisinga okubeera ekikyamu nti kampani ze bakolera eziba distributinga gye bakuuma nazo zibaluma zibaluma ate bannyinizo balina obuyinza mu nsi eno okitegeera nti kyonna kyonna ekyali bakoledde basobola okikola ki okiremesa so kibakuuma nga mentale tebali okay nga yebalowoozaako bingi oba osobola okufunayo babiri oba basatu nga mikwano gye basooka olya kyebakola ki kyebayitamu so abantu abo kyobaolaba abantu abali civilize ababitegeerako waawulira nti asikali alina kyamugambye agonderawo n'amukola ki n'amuviira abantu abo emitwe gyabwe psychologically babeera tortured everyday naddala abo abakuuma ebifo bamanyi nti wano wetukuuma wayitawo obuwumbi n'obuwumbi naye ng'obobuwumbi portion gyagenda okufunako yaakuuma teweza yadde 0.001% oba ofuna so kadde kyonakyo gavument erina okitunulamu ekyo tunulamu mu ngeri ki mu kubongeza ku misaala ne welfare yabwe okubeera nga bagitunulamu andi kati gavumenti buli anaakola kampani gavumenti erina abakungu abalina zi kampani ezo ebiringa byamasomero bino byafuka nga byakutwala abaana bweru oba okitegeere so kadde ekintu ekyo kizibu nnyo naye n'ekisinga okubeera ekibi nti abantu asobola okukolera emyaka abiri ng'abantu bawangaliddemu society gyabaddemu takozeemu mikwano aba alina okukozesa obukujjukujju obungi ennyo okuva mu mulimu ogwo ate afune connection mu kifo ekyo kyennyini abeko nekyeyeyongerako bo eitha balabibwanga ebyuma oba nga zirobot oba okitegeera psyche yaabwe tesavinga papa si yonnaawo nti oba bamwebuuzeeko obakola ekya bo obulamu bwabwe tebuli mu personal growth kyekizibu ekyo era abantu abo basaana okukola ki okutunulamu nabo bambi anyway naye ezo kye nsigala nga nkugamba gwe wenna ali eyo omuntu gwe bayita asikaali oba awa securiko oba omupoliisi ng'alina emmundu tukolanga kyabulalu kulwanagana na muntu alina mmundu wakugamba vaawo ojjukira wali yali gundi kyeri eri saidi ezenaalya kwalite
Waluwa msirikale ya kubo mwana esasi. Akagari mbo baka gari katrole kako ono baku motoka. Mbono na damu bubi. Kamaliza katutobulamu. That is how quick abantu wa frustrated webali. Bali trigger hape. Echisoka. Nasikali wena ninjo kera kona ye. Ye ya mara na transforming obulamu bwe. Na ye. Emiaka jonaje yali akoledde esasi yali yasembali kuba ku training. Ngata kubanga ko kusasi tatanga ko adira ku muntu. Naye nga eva abane muntu tamanyi na kiringo muntu omuwe kisumizo kye motoka. Na chiube emiaka 10. So eisere bisinga omukisa gonna gwafuna okuchiyingiza mwinji na atandike asembolirawo. Sene bano basikali. Asembolirawo na malira mwala. Na malira mwala oba mu kisenge. Kati ne bano basikali abane muntu. Naye asobola okukola obulamu bwe bwonna n'aretayalinga ng'emundu oyo tagikubanga ko sasi ngali akoma mu training. Kati bwafunira ka chance baba trigger hapo gezesa kye yasoma. So olina okubawa ekitiibwa mu ngeri eyemu kati kogatako n'ebizibu mutuufu ne gujabagira. Anyway, polisi ebyo byebaddeko byebadde enoonyerezaako era ndowooza. Awo tuvuddewo katusubire gwe bakubye wanadde engulu ajja kudamusenseza tubuulire kukwekyawa kyekyamulwanyisa amuyikiriza kyekyamukwasiza ku mundu y'omusajja lwaki yalowoozeza akwata ku mbooko katusubire n'abaana ba YouTube tebagendagenda ku ddwaliro saawa eno mubuuza kati ki ekiddako owulira otya owulidde otya nga liyingira ekibumba abaana banaku zinawamutimbagano omwana asobola omutuukako namugamba kulamusiza sebo gye baleko biki katuka bulidde otya nga liyingira naye nanzikira naga akantu ke nakola n'embuuza omukadde watandika otya okufa omukadde yali yafa yatugamba yafa nazuukira nemugamba jejja watandika otya okufa nange kanzise naye eno kudavaino kyano tete tukola mboozi ng'ezo tuzireka nezigenda bugenzi mpola mpola mukweyongerayo onako olwaleero John Ssegawa ali ku mutimbagano oluvannyuma lw'okubeera nti alina ebigambo bye yayogera ebitaali birungi eri struggle yayogerera Bobi Wine oba NUP bubi nnyo nti bye baalimu e Masaka baali mu bintu nga bya diikuula baali mu bintu nti byakukwata next gundi documentary ye waati owe yakirabanga Ssegawa ono abadde musajja nga ali respected nnyo era bwe nalabye trending nga Ssegawa abaana bamuyisaamu eggaali bye yayogera saabiwulira naye nabadde nina okunoonyereza ki ekivumya Ssegawa gwe wawulidde ebintu bya Ssegawa kuba twamaze ne tubiraba gwewulidde ebintu bya Ssegawa Ssegawa waki yayogedde statement ng'eyo alina kasajja kakazi kakadde mu nsi muno mulimu mu Uganda eno yaffe gye tubeeramu mulimu abantu mu Uganda gye tulimu eno mu industry entertainment wakale mu sekita katugambe ng'ogase film kale MDD na music dance and drama mwoteeka filimu okuyimba kola movie kola biki mizanyo poetry art n'ebisingako ebiwo ebityo mulimu abantu nga basatu nga pointinge out basatu ng'abantu abo baba basinkanye ne bakola meeting basobola okutransforminga generation namba kebere y'abaana abedikenza abewaga abewuba nga webatuluka webafuuka confused webetoloola kebere yasookawo yabaka miliyoni erowooza nti yakikuba ate nga yatuka neekona bukonyi teso ategeera nti yakona kebere neyasonga etakuteesa mukomera mukamera oli very bruto mu bigambo byo ezo generation ezaakona ekyo kiri kyeraga kyokka nti ati waabwe yatuka ekira nga tebakyasabamu exportinga beyond their boundaries ekyemitegeeza okukona kwekukona owa kitegera weŋŋamba nti africa exporting diamond platinums tosobola kuleeta abantu abo bakamiliyoni babebekulu baani ne baani saawa eno ekyo kyentegeeza okukona nti ati waabwe yatuka ekiseera nga takyasoba bire exported beyond their boundaries kati nzirako eri point babadde tebalina copyright copyright weeri ekyo tujja kigendako olulala kale waliyo John Ssegawa waliyo ono omwami wa Frigo bamuyita Moses Matovu ani Moses Matovu Moses Matovu wa Frigo wa Frigo waliyo Alex Mukuru abasajja basatu balina obwongo obutransforminga industry eno ate Mariam Ndagire
Mariam Ndagire simumanyi nnyo. Kale wali wotegeera John Segawa mu bya film. Mariam Ndagire simumanyi nnyo. Nele tuinzo muteeka. Andi Mariam Ndagire si yali mukyala wa Segawa oba mukyala we. Owai. Abantu abo wotulundira ebintu bye bakola nti kino John Segawa yakikoze, kino Moses Matovu yakikoze, kino Alex Mukulu yakikoze. Ebintu ebyo biri fully composed. It is generational art atali gwawo. Bintu bya amaanyi nnyo. Nga yebaba nga bakutte akatiba kaabwe ne ba briefing abantu n'abandi ba stakeholder Uganda esobola okukola ebintu nga biri generational naye abantu abo simanyi nsonga lwaki adono gayi wa alumatiki oyo tannaba lubowa oyakyali lubowa akyali okay tugende akyali oyo lubowa tujja mujjako naye lubowa bino ebirala ebya camera lighting editing bichi biyinza okuba yakyusa print ya drama. Very good. Nero Rowa writing your script is a story ze. Zichali nto nnyo. Zichali naro nnyo. Zatilavu lavu. Akolo muzanyonga gulimu ebintu birunyi naye nga bagushooting ne mudiro. Sini esoka mudiro yoko biro mu kisenge yoko satu mudiro. Owanga bageze ko. Olekera. Owanga bageze ko wandu bagenda ku rubalaza. Tubana abanye ebintu ebyo njagala nyola bati nampi je. Ebintu tebisa kuyimusa industry. Kulemo jetujagala. Kubanga a movie is supposed to tell a story of a lifetime. You can't tell such a story. His stories are very narrow. Tuveyeyo. Na abantu abo, bebi nebizu yuwa sinka na wamanga. Ekisoke dadala. Baina bayase yoku banti, abana bako lebitu ebiti substandard. Baso wolo kula center in the short run. Gate boba teko de bunji mu bintu byabwe. Nebita kolachi? Nebita funa. Kato obeda nga amanyi lokole bintu biri standard. Otuke ekisera no banga tokya kusobola kola bintu biri substandard. Echo chitu nawo kitero kutukako. Olu spremero shootinga olokuba kamera yechanze. Nenge simu weri. Nogamba ai simu egena ko shooting se bintu nga depth of field oba aperture wa focal point. Elimu figures za waguru zera fonja capturing the entire scene without focusing on my main subject. Netumaliza nga tukoze echi. Nga tukoze show. The final channel kati bakitegede enteri technical. Kati bana bantu chovola bavayo buli saa babera banyivu. Buli wola Alex Mukulu nga inacha yogerako abera munyivu. Buli wola Moses Matovu nga inacha yogerako abera munyivu. Buli wola John Segawa nga inacha yogerako. Abera munyivu, abera frustrated. Tewali kyebali yogerako ne bakyogerako nga basanyufu. Ekyokubiri kyebasasinza facing abantu abo. Oganda kiva wali ku perfectionism. Yes. Kiva perfecting ebintu byawe ne biremwa okubera appreciated wane waffe. Okitegeera? Ate nga yaba mediocre, bifuna mileage in the short run. That is one. Ekyo ne kitabayinula ne bamanya nti basobola okusigala nga perfectinga. Probably ne ba reaching out to the globe. Naye balina kino ekizibu kiri political. Nti beetaaga resources nnyingi gavumenti zetabakkiriza kukozesa. Katukusingira ddala abaana ba firimu. Mu firimu okubulira to tell a story that is very wide. Osobola okwetaaga okcreating a scene ku ground, osobola okwetaaga okubuusa ennyonyi, osobola okwetaaga okwambaza abantu ng'abajaasi, osobola okwetaaga okitegeera okukola story ya akiteeyo gye mwawandiiseeko eggweyo. Poliisi ya wano ne gavumenti ya wano. Yabizibu waza. It is very hard to make a meaningful movie in Uganda. Obachitegera. John Segawa yarugeta gemotoka police ate mujoche. Namo nino jisiga. Kati maji abaliba abalala ba Alex Mukulu neba nani oli omulala ne Moses Matovu. Boba music kanzo kemba take aside. John Segawa ngo omuntu yewa movie. Kuluna yakoze ekintu nga kiringa ekirumba struggle. Obachitegera. Lwachi oloze ali badda akole ekintu wechicho. Ekisokera ddala, Bobi Wine recently ina step gye yakolera movie industry ye Uganda nga yamanyi nnyo ng'eteeka movie industry ye Uganda we basobola okugirabira. Oba ogamba nti it was put on radar. The people's golden documentary. The entire world is looking at what next for the Ugandan movie industry. Naye ng'ate there can't be anything next. In reality, olw'ensonga okujjako nga nawe ogendagenda okola the same thing Bobi Wine yakola, which is very hard. Ekirala kiddayo ku kiri nti you'll need resources, you'll need approvals, which you can only do here in Uganda nga ogenda kola kintu nga kigenda sanyusa omuntu alina obuyinza. Documentary ya Bobi Wine eyo gy'ogambye nti nno abantu abali perfect oba perfectionist bayinza okuba nga tebabikitwala nga kintu ky'amaanyi olwa print n'ebifaananyi nabiki byonna ebyaliwo. It was reality, it was a real story. Hype yonna sina hype, whatever it achieved
was standing in the message, not in the quality of picture, not in anything. Kati. Katate mu movie. Tuino kulaba quality of picture, tuino kulaba story, tuino kulaba bintu bingi nyo. Kati, let me tell you this. On the radar of visual art globally, people are not over whites or whatsoever. Abantu bali ku global scene. They are not out there waiting for the next documentary from Uganda. No. They are waiting for any other next visual art. Kati oba film oba chi. Nti Uganda webe tuse ku level again am Oscars. Again am Oscar. We mufurumia movie. Eh? Soko ve ku documentary. Neweba movie, neweba series, neweba soap. Naenga ina full composure. Ina story really broad. Ina walo element ndale ya movie enunji. Eyokuba anti it is multi emotional. Ngamulimu moods. Sound good yes. Sound scoring na bulichimo. Ebintu byo munna itosa bikola mu Uganda according to the political to the political climate. Next ono che bakola. Oyino chikola nga China bechisanyusa. Eh? O next ono che wakola, oyino chi maintaining ngo ina bota kola chi? Botalumba. Stories mu Uganda nozo nazo inzo zanyako. Ofone obera appealing on the go. Kizibu kuzijjayo kata abantu bayino obera frustrated. Oyinzo kwesanga nga abantu bayine ebintu. Baina yu bakula, niyengo kuleto uvulesi drone, omusoro gwasa sura. Obo shitege. Kuli ilo nakusawa luku sa Minister of Defense. Kati, John Segawa. Nze mulaba ngo omuntu alaba nga inacha ino kola, probably nga yagala nyo ne omukule mbeze kuchuke. Naenga, alabi la delacho, nashune shimuli mbuongo. Waruo shimule mesuzo oche execute inga. Kwe kurumba Bobi Wine. Obo shitege. Jagala, bionabio nyonyo de. Njagala ondage waye mtu usizo kulumba struggle ate ko kubanga ina ebintu ebya protecting by the Bobi Wine afoka miracle card ewantu amwa go buyinza no mu Uganda abantu abasinga bakolanga John Segawa chakola babera ti sigamanti bawalana Bobi Wine waba mulamu echi kya mukubanga they can't come out straight era basigala ko se political language eyokulaga nti I am speaking diplomatically, you just can't understand. Tebamulumba direct. Abantu abo babeera balina emaali ya ventures zaabwe ze balina protectinga. Nga otaprotectinga balina buyinza kubalumbira oli abazoganya. Olina kyoyinza okukola ki? Oyinza obutafuna akaproposal k'okuyitamu. Waliwo ekiri oba kye bayita at ransom. Oba kitegeera. Nga okukola project enene wano nti oba ki oyinza oba weetaaga funds nga zirina va mu state house oba kitegeera ekintu ekyo kyogezaako gamba Segawa ayinza okuba ayina aproposal keke yawandiise very good nga ayina kasuubirayo nga naye bamugamba gwe walina omusajja ku national theatre nga Bobi Wine ye milk card ate kati awo oba waliko naye ate awo kijja bubi oba oyina namwokya bwokya olina okulaga nti omusajja namulekera ddala namugyako namwenenya mu bulamu mu bufu namunaaba tolowooza nti Bebe Cool alina empalana ku Bobi Wine Bebe Cool alina personal history ne Bobi Wine okusinga ne Museveni erinnya eryo nga nabadde naganya okuddayo lyogerako wano ndyogeddeko mu bulungi kale ndivuddeko tujja kudda ku balala naye omuntu afuka mule card okitegeera n'obeera nga okuprotectinga venture yo olina naawe okuteekayo eŋŋumbi oba nfuna kuba awulira byayogedde yabadde akyagezaako kujustifyinga nti Bobi Wine byakoze Masaka byonna yabadde biri awo nga tebirina meaning nga just byakufuna a record of a certain work in a lifetime naye nga tebisobola tebirina impact politically bwatyo yabadde yakiraba watyo yabadde yakiraba mulenzo ezo ze yayambadde that is how we figured it out naye erabira nti ate abantu bonna bonna abagenzeeyo balina attachment ku movement yeyo balina n'ensonga zaabwe era oli alina essuubi lyabwe ate era ensonga zino teziri ku Bobi Wine ne Bobi Wine yenyinyini akijjukiza abantu nti ne wakeera ku macha Bobi Wine nga ye probably bamuguze ekiyinza obutasoboka oba avuddewo kyonna kyonna ekiyinza obaawo ensonga eziruma abantu ye zakulembeza zisigalawo oba kitegeera ensonga eziruma abantu ensonga ze zimu eziruma industry ya John Segawa gyalimu oba kitegeera nti creative art script iyo ko ino gitwala bagikole ki baja approving naye nga okuja approving akutegeeza byotaddemu bitukolere bate bitukola ki kitegeeza bali bafuka ba director of ownership omanyi ekinewunyisa ku Bobi Wine ekinewunyisa ku Bobi Wine ndaba abantu abamuvuma ku mutimbagano ku mawulire ku biki but Bobi Wine even before becoming this Bobi Wine so ebintu bya John Segawa okubeera nga agamba okulabikanga oba atindasula okulabikanga kuba
chemba denzi jako chechino waliwo chisero bawa jukira katambi ke bagamba anti cheta gisomo kufa mu industry okubera ngegeenda maso when I look at the Ugandan industry ya art erabira dalanga challenges zayo zonna zize kulwani kula Bobi Wine kakube kuyimba Bobi Wine filimu Bobi Wine ebizimu byonna bye balina Bobi Wine but they forget one thing Bobi Wine yali mu art industry yo yenyini era mu art industry yo yenyini yemwe yafukira owakabi n'abasobola okufuuka abakabi at the time right now obe ebizibu bye biyitiridde ku bantu nja kugamba edda ng'omuntu ayimba akayimba kamu nakuba hit age emu n'afuuka star esawe ni waloba na gwebaita kapeke yakayimba swiririri ne wakawulira ebivulu bibeka byakuba omanyi nti osobola okuba hiti zo zonna ne zikugwako I can give you an example ono mwana eyayimba biki owa covid fetulya nomu lockdown easy nti yayimba ebintu bye byonna ne bigwayo naawulikika but I think waliwo ekirala ekiri mu society nti you can no longer make any other big star ekintu ekitayinza kuba ntino kivudde ku Bobi Wine it could have come from the economy ng'abategesi b'ebivulu eno ndongoya ku kyalo buli wiiki tekyasoboka abantu mwe bafuna sente ng'aba igozi abantu mwe bafunira like waliwo skero ya mu art industry waliwo skero eyokufuna weyagwawo you look at people abakolanga comedy amalola comedy baani bafukanga big nga balina shows naye kati muhanji wabatategese show oba salvador those people are unemployed look at the theater omuli John Segawa by the time I grew up walingawo theater gye baitanga pride theater nga mama wange alaba nnyo emizannyo basenkubugge baani abo I was very young naye nga tubalabanga bazannya like people would go to a theater every weekend ne mu midweek right now chemanyi theater zisinga nkalu it doesn't techiva ku Bobi Wine chinzo okuba chiva ku economy ndi abantu kati bayavuwala oba competition eyeddanga omuntu wakola akazannyo omuntu alina okugenda mu theater akalabe consuming process yakyuka omuntu either kola YouTube channel bakulabire kuli kola seriyo nga olaba kyo olabadde nkuleetedde oli aromatic kola seriyo giteekeko bagirabe maybe osobola ofuna sente ndabyo prime magic naye nagundi zeegula like ennaku zino modi y'okutunda kobe muyimbi luli wakubanga sho kati olina okubeera ng'olina online marketing ey'amaanyi okufuna kasente tebikyali biri bya muntu ku buntu so art industry erina okuridinga market ekyuse etya market tugituuseemu tutya then the competition from outside nti kati leero wozannya omuzannyo gwo nina Netflix nina okulaba firimu competition nene kyatukane ku mupiira gwennyini premier league bwe yajja n'abawaakabi premier league owaakabi yategeeza nti liigi ya uganda ndowooza olaba bagitunyonnyolako obunnyonnyozi naye twagituma nefuuka uganda premier league naye competition from outside nene nnyo so ebintu bino byo biyinza oba bizibu muko John Segawa saamutegedde bulungi naye abaana bamulumbi kati kyonna kyokola kyolina omumanya nga olaba wekiri mu politics nti abali ku opposition abaali badde bakwatagana wamu ne Bobi Wine ku nsonga ya ku kozi yaabwe eya gye bayita oba okwenunula oba kikyonna ate amaanyi ge bateeka ku Bobi Wine maanyi enyo n'okusinga ge bateeka ku yandibadde omulabe waabwe kati ne wano mu art kijja nti omuntu aba yasobola okuva mu kuyimba ng'ali na murasita yali at a certain point nga n'ekyokubeera omusada ayinza oba yali akyenyumirizaamu gyasibuka na buli kimu ngaali mu kaliba wekyo n'atuuka n'anyeenya obukulembeze obw'oku ntikko okutuuka kweno level kitegeeza buli kintu ekya art balina okiralikira nti kisobola ozaalayo omuntu n'olw'ensonga eyo mwe abamu ku balina amaanyi mu art muba mulina okwesowolayo ababa balina obasowolayo muwe bali bannyini buyinza assurance nti aa nze nga John Segawa eno mu movie njakola kyona ekisoboka okubanga tewali amulala avaayo kubakola ki kubasumbuwa
oba ofuna nti nange nga oli gotayagala kwogerako n'abalala bakenzo namwe nemugezako kuwa gavumenti mukuyimba mukuyimba teribayo mulala avayo mulala muyimbi ataba abazunze nga Bobi Wine oba okitegeera enteekateeka ate ne zibeera very deep ne beekuŋŋaanya ne bakola za zi federation zi association zi sako biki teri muyimbi wano gwolabawola ssente abo bawolagenda nakule mozi zaayo alikeera ku makyafu k'eddoboozi ly'abantu ku nsonga eziruma abantu tekiri baayo oba okitegeera kati kyekyo ekizibu ekyo nti Bobi Wine mu kufuuka mulukadi muba muyino baba ino bazanyisa emizannyo egyo nti womutaguzannya temugenda kuprotectinga ventures zammwe oba okitegeera so munze mu ndowooza yange John Ssegawa ate okuba ayina kyagezaako protectinga ekikye ng'abatawadde assurance nti bannaeno mumuvi teri agenda kuvaayo kubasumbuwa ng'ayina kyayinza okuluuzinga ng'akikola kunyenya bunyenya muti emiyembe egimu gikoleki emiyembe egimu gigwe anyway simanyi lwaki bakikola mu mutima nti okuwakanya omuntu atalina ideology yaabwe abamulabe waabwe naye ng'ate gavumenti yennyini kati John Ssegawa yempuuga ye yavaayo neteekawo nti omuntu kanisubscribe anyway wakati ku mpuuga Bobi Wine mubi nnyo okusinga Museveni kuba tusenoka Bobi Wine abantu bonna badde Masaka tekuli munnamasaka yadde n'ogu bonna bonna baba batisse omwami yabadde ku barometa eggulo mbadde njagala kutuuka waawo ekyasegawa tukimaze ekyasegawa tukimaze kimaze anyway ekyasegawa bwe kityo public weyamulabyemu nga balaba eithe ayogeza kasajja oba ayogeza ssuubi nti kamba kubire wano munteere kiyo mutwale nga Juliana ne Juliana byonna bye yakola yalaga nti alina kyagezaako securinga okitegeera musubiki gye yavaayo nanyonyola wali emabega securinga performance ziddako booking zezeza nina okuyimba ku mukolo gw'abalene biki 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 naye ngate Juliana alina history munyi ne Bobi Wine n'ensonga Bobi Wine zayogerako zirikiriya matu gaani ga Juliana era ebyagezezaako okuddakawo Juliana yaguddayo YouTube channel oba okitegeeyakyusiza bukyusa channel ye gyabaddeko n'ateekako talk shows brand ya Juliana ne elevation gyalina okubaako by now si kufuuka presenter ate opura ate bataira wano mu Uganda kyawukanamu omanyi lwaki bali wemba secondingira bali bakola ebintu nga biri organized and attached to big institutions nga bigendereddwamu kukwata ku bulamu bw'abantu oba ba Juliana byebaagala okutandika nze nga Juliana ntandise YouTube nze nali musanyufu nnyo ng'abizeemu kyalaga nti ffe ba YouTuber tugenda tufuna value ndi olaba omuntu nga Juliana nga Farida Nakazibwe ngaani bakola zi YouTube channels kitegeeza nti omulimu gwe tukola gwe baagambanga abo ba YouTuber kati gutandise okukolebwa buli muki nze kyasanyusa kati ba YouTuber temukola yadde 1% ya population ye Juliana elevation gyalina okubeerako ssaawa eno alina okugituusa ku point ngekwata ku bulamu bw'abantu nga olaba Oprah weyakikola Oprah kyeyakola teyakeera ku makya n'akyaza banene banne nebenyumiza ebintu ebikwata ku boboka okitegeera era ogenda n'olaba videos Juliana ezaakola ng'akyaza abayimbi eyasooka eba yalimu 100k views eddako 80 eddako 60 because truth of the matter is bebanyumyako bikwata ku boboka banyumya byabwe oba okitegeera kale ekyo kyentegeeza nti si elevation Juliana bali bataira aba Oprah banyumya nga bikwata ku bulamu bw'abantu providing solutions that is the justification okay. Juliana is confused of running broke simple as that oba okitegeera nti yanyenyamu awo yanyenyamu ku Bobi Wine biki ng'alina akasente kayagala securinga ka performance z'ekkololo n'ebintu ebityo kati kyo kintu kyekimu ne John Ssegawa kyakola alina kyageza kugeza oprotectinga nze wendaba gwe wookirabye anyway kale tugende mu maaso ebya Ssegawa byo biyinza obutagwa kati naye ng'abaana bamuyingidde ku mutimbagano ate abaana balina enyo njogera gye bayogera tulumba tulumbye ate tulumbye tetukulinaako buzibu kituufu abaana kati bamuyingidde kyokka ate ng'abadde ddoboozi erya hope omanyi kyangu nnyo akyali John Ssegawa kyangu nnyo okuva waggulu ne weerindiggula just one statement ekukakkanya akyali ng'ate abantu badde bakuteekinga so highly so kyekizibu ky'omutimbagano guno kyekizibu ky'omutimbagano guno nti waliwo ekintu ky'okola buli omu n'akuddamu
tugamba singa oba nasirise oba kitegeera wala wano omusajja yajja n'anyumya akabenje mukama katonda n'agamba atya nti weewoome nga mukama katonda teyamugambye nti lekkubo tolikwata omutegedde kwe ngamba kwega mukama yeti yayogera na Richard asooka ove kwaba o baali muli naye ono yali ku TV naawe ndowooza ye nti mukama anaakola waati agamba yi omusajja ono yesimbako ne kuba pulezidenti katumanyi nti waama banemayogamba olyo oyo simulinaako obuzibu ne mukamawe oweddoboozi eryalima okusiba enjini y'emmotoka kati awo bwe waali ogizibu nti eddoboozi teri yaliwulira ne nannyini kwogera mboozi ye yali mu kintu nayogera agako ku mukama abaleeta mukama baali balala nnyo abasumba awo kye bagenda okukola obubi bagenda kulisaawo nnyo procession y'omuggulu judgment day naye soko leko gwe tulesi okimanyi nti omusumba teyayogerako ku mukama naye abajja otunnyonnyola ekyabaddewo be bajja n'eddoboozi nti mukama yabagamba ati n'agamba omusumba mukama gwaddayivu mukama twalinda omusumba atunnyonnyole mukama we yamugambye teyabinyegako kati awo ne ngamba ebintu bino biringa ayikemu onufuutu awo wenkugambira nti okuwulira emisango gyaffe muggulu abasumba bagenda tukola bubi nnyo bajja tulwisa awo kuba emisango egyawe bamalayika bajja balina oyigga obujulizi bungi ng'emisango gisula webagiddamu bejaabo emingi enewe nga tweyongerayo ku sensha waliwo Tedros Kikubo Honorable Were Miyaga MP alina muvu gy'aliko okuva ku nsonga ziri ez'obukadde ebitaano obwampuuga baateekawo akakiiko akanoonya emikono egiyinza okumuvinga motion to censure bakomisiona emikono 17 n'okusoba mikono 17 naye girudde naye gyayingira 10 emikono giri awo nga mu 14 naye olunaku olwajjo n'olwaleero waliwo abazze nga baagala kujjako emikono gye baateekako nti bababuzaabuza nti bo baali bamanyi basayininga attendance list waliwo abazze ne bongerako then waliwo eyaze n'agamba nti ensonga eno ey'emikono katulinde kyamaani waffe ng'owe NRM yabadde gundi wa NRM ndowooza ekifu wipu NRM n'agamba nti munnaye katulinde pulezidenti atubuulire ki ekyokkola omanye ebiseera ebisinga aba NRM banabeerawo ensonga yonna ey'okkolako bagamba katugendeko ekyankwanzi oba katugendeko mu lusirika kyamaani kyanaagamba kyekinaakolebwa so emikono gikyali awo gijja tegijja ginaamuvinga tegiimuvinge emikono egyo ogiraba otya trace emikono egyo ekisookera ddala wayinza oba waliwo abaasayininga ng'oba oli awo ekintu ky'obuli bwenguzi balina okulaga nti bakikola ki bakirwanyisa naye ate ne beerabira nti emikono egyo bantu ki gye bagezaako kukola ki emikono egyo obuyinza ki gye bugezaako okuthreteninga ekisookera ddala mu mawulire ne mu nkuubo mulimu ba commissioners nga we muli mpuuga ne banne naye omutwe omukulu ye sipiika mwennyini which sipiika ayina switch oba button gy'abalina okunyigira kuba MPs ku benefits zaabwe zisinga nyingi ekyo nakyo bakimanyi so mulimu okulowooza nti mpuuga ono ebitaano yakola kibi nnyo n'oteekako omukono gwo n'ojjukira nti ate we naba nakyenneetaaga bali biting the hand that feeds you very good kyebaliko omukunoonya emikono then ekirala realistically neegiba giweze twali tukirabyeko ku mukyalo omu omupajamnamuganza nga baagala omugjako nti era kyonna kyonna ne emikono gyonna gyawera ne mu paalamenti ne giwera waliwo nannyini buyinza owekitegeere waliwo nannyini buyinza wa paalamenti eyo nga yalina okukola ki okusalawo ate ng'okusalawo kwe ye kati waali anyeenya bugera alatta okusalawo kwa akubagudde ne kwa side b byonna byemukolera oba kitegeera ekisookera ddala tewaliyo sanctions zowakutuuka nandi oli owe NRM kyeyagambye nti katulinde fountain of honor president atubuulire ki ekyokukola ku kusayininga emikono yeyo abategeerera kati gwogamba ekyo kyamutadde mu position ey'okulatta kuba ekisookera ddala tewaliyo sanctions zituuka ku bakulembeze ba gavumenti nga gavumenti z'ensi ezibatadde ku tezisoose kuwandiikira mukulembeze kumutegeeza ku nsonga tezijja buzi oba kitegeera
bamuwandikira walabako namabaluwa wanage nyuma akabade gatambula obo kitegera ya mugane mukuru munafe omuntu wona ayitirizo kole ekintu wechiti kati ya M7 chichi yetaga ekiso kale abantu bonna ba mongo bani yabajja mu opposition rashi yabajja mu opposition ngate bali bana yo kuva mu ntandikwa yabaleta kola mulimu wachitege emirimu chegera kyendegeza yo kumubagira amateka ga mukolachi gamubeza saweno saweno msebi gamwanguyiza acheta geteka eri okuba nti president alondebwa muki mu parliament edo lidiao eteke edo linzo obutajja mu kisanja kino omanyirwaki parliament tennagwa tuyiseewo ne lero tennagwa bakyagizimba tennagejja bulungi kuba bagizimbye eringa kisawe kya mupiira kati we mala okubeera nga ekisawe ky'omupiira nejjula awo eteke lijja okuba liddako nti president talondebwa bantu alondebwa parliament ngera we kyali kibaddeko mu Uganda nga okirabo ba mu UK nga prime minister alondebwa ba MPs maybe parliament we ribe wedde linzo okujja kati omukulu echa okunyege pesa ku side A echo gamanti A baba bakolesensha bano babajemo wesige baluzege ne bifo byabwe basi bibwe kitegeza speaker inzo kuva kuba speaker oba inzo utadamu kwesimbao naye nga ite chigenda kubira with immediate effect kitegeza anti basobola muteeka mukatu ngo munene kyayagala kyonna china ita by force lulio limi lubaita the who's have decided the who's have the eyes over the eyes over the sikajukira bulungi ala kabaga ama the eyes have it aha over the eyes over sikajukira bulungi naye ayinzo tuka kwe yo level tinema mu discuss zenga the truth of the matter is truthful yo machira achi transparent yagamba the knees over the knees have it obo kitegera kati yo button A era ne yebe mukodera nti agenda sigala akozesa abantu bano okuyisawo yebyakola ki byayagala ngwate osange mabegako nga badde abiyisawo nga susse nabbagulirira bakubateekamu kubayokyayo oba kubaokyayo kati wano bamba mulwanirira obulamu bwammwe abagamba bandi nze nina okusalawo oba babakolerako censorship oba baba musigalayo naye kubukoka kwa kulizo koka kwa kulizo kyenjagala kuluno mukiyisa sibabadde yadde akaguzi wadde enguzi ento owo kitegeera sirida mubokyayo kimukolera kikumi ku kikumi owo kitegeera then kimukolera okulaga nti bano abantu abali bava ku opposition kuva dda tebalina mazima owo kitegeera kati kadi eba ekyuka nti aba NRM kuluno sibebabadde ba leaders mu corruption n'ebirano oliwo enguzi nti ate kati abava muki mu opposition kati ekyo nayo kiryawo ekyokweshoninga opposition nti opposition ekituufu opposition oba si opposition kyogezaako kugamba nti waliwo bali bakkowa NRM abatandika ekintu essaawa eno si be bali mu buyinza mulimu abalokole kati abalokole bali mu opposition bukulu ng'engoye ze bambala klasi yemu ne queen ze yali ayambala okitegeere kati bali mu buzibu nga extravagance gye baliko teinaalina oba ofuna kati omukulu ye saidi zona zimukolera ne saidi yo gamba nti babasensaringe nakyo kimukolera tugenda mu kalulu pulezidenti aba akoze ekintu ekiraga bannansi nti alwanyisa obuli bweki etegeeza wagamba muyiweeko emikono n'abajjayo era ayita abantu bagenda kugamba alwanyisiza enguzi yagobye ne bano ye waali anywa buugi kati ate ne wagamba musigaleo era ayita bajja kuba bakola byayagala nga with less effort or no effort in fact nga ne waba tabayiza kiteeka bajja nakumuyiyiza mukulu kano kandi kukoledde tuleseyo kano tituleseyo eteeka oba omusolo omupya abantu balaniko okusasulira omuka gwe bassa owulira otya ku ekyo nti bagenda kujja ne proposo ezimusuutasuuta nga bonna kye batya ye censorship eri kati yaleeta emikono ono ye yali kuki mutume muki yaleeta emikono kuba yatadde ebintu mu mbeera enzibu yaleeta emikono bukukirawa kuba yaleeta emikono oyo yaliko RMP yaliko biki naye eva era amaliriza kyolina okusooka n'otegeera ye yabatizibwa mu buto yalinga wano bamonga babatizibwa mu bukulu oba okitegeera omuntu yabatizibwa mu politikale omuntu yabatizibwa mu buto aba asobola okutegeera nti kati mwoyo mutukuvu wali mu nfo okitegeera ate bano ababatiziddwa obukulu ne lulyo olulimi lwa speaking in tongues ayinza oba tebanalukola ki tebanaluyiga kati naye ayinza okuba nga
omukuru maye mukuru za narabe ku bantu abagezi ne Museveni mugezi mugezi binebe naso okubanga yabikolacha azo okubanga I architecture very good ngagamba sechi kubo nonyeze mikono eh banomba re tata tasa tasa katiena asigala wakati yenga side hizo nalatta olunakulumu wabeti kamyali minister wacho bakampalo bachi yaja nagamba mpeze tukutuku mu kibuga tukutuku tezikirizwa president yazikozechi yazigobye president we yaja kutukutuku zezimu nagamba bade sibanyi tukutuku nunji wezit zitwala na bantu bana muvuge tukutuku kata tusigala ola ndumanyi ani yakobye tukutuku ani yazikiriza ha na ya omuntu alina okusoma kata waka president Museveni Museveni wobera ngoli writer mulungi no wandika president Museveni yakobi libyo nabyo omuvunana osoko sigale ku magezige Museveni professor yakola empire linga ya muguru elimu ye tata elimu omwana elimu no moyo omutukuvu salimu sale tosobola muona mu ango zona moyo omutukuvu mu bible talambika wanti ya ina mateka ge yabaze oba yego ino kuita moto keri kitawe oba ya ino musango gwasala wawula yate oba yate yasinga ko mukiso munene oba chitegera so obongo ba president Museveni wanaba akoyenga oba kama amujurudde kusana ne bana science babu reserving etubuteke wantu tulubulambulenga ko msaje wo mugezi musaje atumunulenga ko kati awe nyini kwezo censorship kadate lugambo lwachuse kati obukadde bitano webayite nguzi ate kati olulimi oluva mu parliament lugamba zayisibwa parliament era sente ntukuvu zavo yomutukuvu teziri nako buzibu kati awo netwebuuza bebaso okugamba nti walya basoka ne wagamba tetulyangako tetubimanyi tebitukwatako bannaye mutu sibako matugambuzi kutulisa bana abadde na mugongo kati saawe no bagamba kyayita mateeka mikono jenyine mitufu tutwale kyandukirize kya tuleke kyane ekitufu kiri nti sente zo bakomishona ze bagabana parliament yaziyisa wabula parliament yake jubi abaka ababuyabuya banansonyiwa banji kuba ne mubaka munnaabo Ibrahim Ssemujunganda yakikonyeeka eggulo yadde ku mukutu ogumu naga parliament eteka okuba ejjuda ababaka nga baki babuyabuya nga babuyabuya ku level ki nti basobola n'okuteeka omukono ku kipapula kye batakoze eki awo mpakanyiza naawe mali lwaki mpakanyiza webanga yaziyisa lwaki bebagamba nti mwalidde basooka kuzeegaana tebazirabangako guno omusango guli ku lo oba kale guli ku lo versus morality oba okitegeere paliamenti yaziyisa yo nga yo lwaki bali bazeegaana memba wa paliamenti ng'ate aina mulimu munene nnyo ministry ya shadow Ibrahim Ssemujunganda yakyogedde ye mwenyini oba kitegeere era yeye ensonga gyawa yemu ku nsonga zaawa lwaki tasobola teeka ku mukono ku kintu kisensyalinga ku kiwandiko kisensyalinga munne wavudde ewala honorable Mpunga in fact yakonkludiza agamba kyetaaga paliamenti yonna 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 nesooka nesibwa negenda eruzira nebonerezebwe ku nsonga ki ku nsonga yakwewusa saawa eno kujja wesige mu bantu ng'ate ekiwandiika ekyabaaloketinga sente ezo bakisayininga bonna nti kati kiringa kugamba nti twasayininga eki infact yawadde ekisample n'agamba kibanga kuwa muntu obuyinza ku stowa ya mmere n'omugaa atwala yonna gy'atwala kaate n'omuvunaana yatute nyingi n'omuvunaana okutwala gy'ataamalawo ng'ate nendala yagenda eyiikayiika oba okitegeera so kyekyekyendo kituufu kiri nti sente ezo paliamenti yaziyisa naye ababaka bamumanyizibwa tebakitegeera oba abalala nga bafuna kasajja nti ate ba beneficiaries tubalaba ate kati bajooga buki bajooga bujoozi res awo katusigala awo bwekubanze weŋŋambira nti erabika teyaziyisa gwe bagamba nti wazitwala yazeegaana natambula ku mikutu gy'amawulire ogutali gumu ate nga musajja mugezi nnyo yatambula ku mikutu gy'amawulire ogutali gumu ng'alina n'abayambi be nga tebaleeta nsonga eyo mubaazigabana okwo kwebwala bwala naye we byamaze okujja mu censorship kati awo ne bagamba baziyisa mu mateeka ne banoonya wezaayitira ebipapula byo baleeta boy kasita omuntu yeegaana omulundi ogusooka honorable Ssemujju alina ebituufu tanabireeta bulesi mu mawulire abireete nze nabirabyeko abireete alina ebituufu wabirabyeko nabirabyeko
nenga nalingiza bulingiza simunange nti munange leti naye twabadde ne nfuna mukso gumusembe yana mbiringiza ako no bira nenga naye byalifaringa ko kati kye kyale kigenderwa kyokulimba limbe gwanga kati ekisokera ddala ekizibu kiri mu parliament ekyokuba nti majority of the members abali mu parliament tebalina se eyaabwe ng'abantu abava bakabeena aremu abo kye baba bagenda okusaidinga nakyo kiri nnyoko is it the interest of our chairman kyekisookerera mu mateeka gw'ogamba mateeka baabiyisa paliyamenti yayisa ebintu ebyo mu kweyagaliza kw'ababaka bangi abatakyagala naye paliyamenti erina ekizibu nti majority tebakolera ku bwongo bwabwe waliwo ajja n'abawakodi n'agamba omukulu agatuyise kino wekiti ekyato gikwatako babaka bameka bewalaba abakiwagira nti bagikwateko naye ng'asobola okuyimirira mu kamera ne banyonyola teeka yaabwe nga ku lwabwe baali batono nnyo naye abasinga bawagira naye nga bali kweri switch ey'omukulu kino kyakolaki kyayagala oli MP gwe basemba okusensyalinga omukyala nerabira nnyo erinnya lye namuganza okitegere bamala twamaliza buli kimu nga kiraga obuyinza bulina we buli si paliyamenti obafuna tuleba ministers bangi nga badoginga entuula tewali gwe bapenalizinga kugamba paliyamenti ebadde ne mandate ebonereza abantu bangi abali b'enguzi baani naye nga waliwo ajja n'agamba muve ku bantu bange oba ofuna soka dekyowa ekituwa ekiri ekitegeeza NUP oba NUP oba ye yavaayo negamba oyo omuntu katumuyiteyo yo omusango yagusala morale nti ng'abantu baavu abantu beyaguza lujjo temusobola kudda ku keeki ya ggwanga nemugikolaki nemugyetemera ebififi nga muyise mu mateeka morality brings ultimate solutions than the law itself oba okitegeera nti wenfunyisa oba omuntu omuvubuka afunyisa omuwala ku kyalo olubuto morality esobola obagattaganya nti munnaye kati kye muba mukola ng'abazadde n'abazadde sayidi zombi temusiba mulenzi naye mubagattaganye bakuze omwana waabwe nga ne kaliya zaabwe wezikolaki wezigenda maaso taatawo ono supporting ono taatawo li supporting ono omuzzukulu abeere mu mikono gya jjajjaawe bano okusoma kwaye baddeyo mu ssomero that is morality amateeka afunyisiza olubuto lwa myaka emeka 17 kyokka ng'ate ye taata w'omwana agenda mukomera kati eriteeka lyo terifaayo nti omwana agenda kula ne memory ye nti jjajjaawe yasibya kitaawe olw'okuba kitaawe yafunyisaamu olubuto lwe that is a bad memory owakitegera nti the ultimate solution usually is brought about by morality which morality NUP stands with oba onfuna kale mu nsonga eyo yennyini obukadde buno ebitaano bwatuuse okutwala olukuŋŋaana e Masaka olwanyeenya emiti bitooke mayinja nfuufu mazzi byonna ne bisituka nga NUP eyingira e Masaka emboozi yatandise bwe abantu abo bonna be mwalaba be twabateerayo bonna munnaaye babasomba kuva Kampala okudda e Masaka era ng'omukulu Mpuuga naye agamba bulijjo mubuuza ti omukulu azaakoki nuku bagamba ku intanet bagamba katozaakoki omukulu yagambye nti weetuludde mu butambi yalabidde ddala nga ye amanyi buli munnamasaka abo be yalaba awo si be Masaka omukulu agenda kuba akadaama baatugambye nandi sanctions zizo waye tezinnamutuukako naye muno ye mukulaba kwe agamba abo baali bantu si bannamasaka bava Kampala gwewalaba kitulesi twali naawe ekisookera ddala bano abantu bo oba bali twatuka ekiseera nga human beings can be programmed nga robots nti ever kala newebanga ya red mwe mulina okujja mutukakase nti yo bulu si red tebitandise kati byatandika dda waliwo kati saino kyebatembeete ekyebisiyaga nti omuntu yebamu akuzinga olw'emisango egiriko n'obujulizi ng'agamba abasiyazi bebamulwanyisa naye nga tasobola kujja kutunyonyola basiyagirawa kusooka obeku kyabasiyazi bebatulwanyisa waliwo bagezako okulaga nti bebakolagana ne bano era nabo bapromotinga ebisiyaga naye ng'ate nga neteeka weriri mu ggwanga nga woba obamanyi nti basiyazi bakwata basibe mu tteeka eryayita naye tebabakwata basiba ate bakisigala gamba abo basiyazi
Then muntegere yo muntu acha sizobera loko. Okimanyi bulungi nti chigambo chisiyaga. Omuntu asengo chipromote nga ye muntu acho ogerako. Eiza mu bulungi owa mu bobi. Abantu abo basasudde abantu banji, Okubogerako eiza mu bulungi owa mu bobi. By the way, kansoke mbabuli. Wena ojango vuma bivume. Osolo berango osasula mu society. Mu banga lye maze mawulire. Nzudde nti abasiyazi oba abasinga okulya ssente z'abasiyazi be bantu abafuula ababirwanyisa because bafunira muwa bulijjo okomugamba nti mubakole kino mubakole kino eri empapula zaabwe nga zitambula obutuuze nga bafuna nga funding yeyongera nga gwe bagamba batuli bubi e Uganda. This is immorality. Tobola nze bosi wange omu yangamba. That topic is not up to discussion. Either way you discuss it, you are promoting it. The only way to fight it is to ignore it. To ignore it. Yes. Don't even create awareness. Because guli muze. Guli nga muze gwa kununa sukari waka. Okitegeera? Omwana buliwana agezaako okutegeera nti sukari ono oba tomutadde mu chai atestinga what? Eyo kye kisooka. Ekyokubiri eky'okupromotinga okununa sukaali ewaka kugezaako gaana abaana kununa sukaali temununanga sukaali gwe oli bagaana onuna sukaali bajja genda banuuneko ate oli muzadde olina okgenda okole omukebe gwa sukaali oguleka waka abaana obaleka waka woba wakavaawo nga bagamba naye sukaali ngwatugaana okununa awo omatya nga tali mu kyayi oba okitegeera kati morality wekyo wegenda kati bagezaako nyo kiteeka ku people power semuwe nga kiri kyogezaako kugamba ekyokusomba abantu nti bano eva babeera ne script zaabwe nti kati mugende muzannye nosanga abali ku opposition abalwanyisa Bobi Wine nga gye bazannya n'abali mwenaalwanyisa Bobi Wine nga gye bazannya nti abakulembeze abateeketeeke NRM negamba abakulembeze abateeketeeke abalwanyisa Bobi Wine nga bali mu opposition nabo abakulembeze abateeketeeke eyo ne tugikuba neegenda ne baleeta promoting baleeta ebisiyagano baleeta ebisiyagano basosoze mawanga ne baliza nga ebabireeta basosoze mawanga kati that is just another card gyebaleese kati basombye abantu naye ezo nyango nnyo kubanga bagezezaako okuleeta ebintu bingi naye nga tebiminamini okugeza omukutu gwe gumu ogwalesa akatambi k'okuluguudo nga kalimu ekintu ekitali kirungi kyonzize tekyabadde kirungi kyebeesibyeko ekyokuba nti emmotoka zino zabadde zigenda zabaddeko abantu waggulu zabaddeko abantu ng'ezimu enzigisinzigale nga zidduka sipiidi kyesimanyi oba akatambi ke bayongeza sipiidi ekyo njagenda nsoke nkafune nsoke nsome FPS yaako na buli kimu ndyoke ntegeera ekituufu then ekirala kye bagambye ekitabaddeko kituufu ekyokuba nti ezaadde zigenda zabadde zikutte leeni zombi leeni eyatu ne leeni ya from nga zonna zikwatiddwa however bweba wabadde muwagizi wa NUP oba ayagoberedde procession eyo yonna yonna osobola okulanga mu butambi bwonna keko kokka kw'oyinza okulabamu nga leeni zombi zikozeseddwa ate nga sometimes mumateeka ga traffic ne leeni zibiri zokozesebwa nga waliwo abayisa kati gweddayo kalabe ababadde bayisa abayitamu eno leeni erina okuvamu abava e Masaka okudda e Kampala babadde ku speed yenkana kiwe babadde bakozesa leeni zombi emmotoka ezo zombi eziri ku leeni yatu neya from balina okudukira ku pace yemu oba sikyo nga difference mu range si nene oba nga babaddewo abayisa nga bano babadde bayisa buyisi which is okay olina otunulira max ezabadde ku luguudo eziraga okuyisa then olina okutunulira nti ababadde bayisa speed babadde badduka eriwa weba eri ng'esingira ddala ku yabadde ku leeni entuufu then tewali traffic rule yamenyeddwa mu nsonga eyo naye bwe balina okukiteera kyonna with this fact nti mu Uganda mulimu abantu abatanalizinga nsonga to the deep oba kitegeera nti waliwo abantu wano mu Uganda bangi abatanaana kutekinga political side ngaye wakeera kumakya nasooka kuwulira nti mpuuga yagambye Bobi Wine alwanyisa Obuganda ekyokuba Omuganda n'akyayirawo Bobi Wine very many people are there with open minds with nothing occupied the first thing that will occupy kyajja okukola ki okukkiririzaamu kiringa ennaku zino kasita obuuza kabaka twagala kulumulabeko ovumye kabaka oba omuvumye kasita obuuza omutandaali watubuuzeko omuvumye omuvumye oli embisembi naye ate nga kabaka taliyogera najja n'anenya abamunoonya bikozi nange era nemalambula wano nembula wiikisi bbiri nembulira nti tulesi teyabuuziza nera aliwa wenkomawo mukyawa nnyo tewali ngeri yonna kabaka lwalifuna lwalijja kuwogerako mwanyiza nnyo okunnoonya era mbakyaye mwakola omusango naye kabaka ono owebbali owomu bantu katikiro yakola speech na categorizing abantu abo abatamiivu oba yabayita bakyi ayina kyeyalua
Obakitegeera. So kati ezo zonna zonna kaadi bazizanya naye zituuka ne zikola ki? Ne ziggwayo. Ne ziggwayo. Ky'obamanya abantu abali ku mulimu munene nnyo. Katugambe nti kale baasombeddwa. Wakimanyi principal alina convoy. Erabika eweza emmotoka omunaana. Twali ku kitebe. Ne pikipiki zisobola okuba nga ziwera kaŋŋambe ataano. Tukkiriza batambula naye. Gye yali alaga yalina okugenda n'ennamba olw'ebigambo ebyali bivudde mu baasooka. Tolinnya eno tokola ki? Kati katukkirize. We wabanga abantu abo bali emitwalo kaŋŋamba ataano oba nkaago bakakadde k'abantu. Emmotoka zasobola kutwala bameka era zabatwala mu minizi ki? Kuba n'akatambi ke balaga, tulaba drooni, tulaba pikipiki, tulaba tetunalabako ku tureera na zibaasi zino ezimalayo. Tetunalabako zitata. Ebifaananyi bijjudde bannamukadde. Salabako emmotoka eva Kampala ng'etwala bannamukadde. Tetunalabako tureera zino ezimalayo zi 40 feet nga zijjuddeko abantu be batinga ente. Kitegeeza ne waba yagenda n'abantu. Katugambe abantu ekinene nnyo bisatu. Tola ku bantu bisatu ku bannamasaka. Deni ekirala. Kyetaagisa budde ki? Ne inconveniences ze baasanga mu kkubo okujja abantu abajoze ekisaayo mu Kampala okubatuuza Masaka. With the inconveniences, diversions, ne tear gas, abantu abo ennamba eyo kyetaagisa nnaku mmeka okujja e Kampala ogituuse? Owaayi, bajja kuba batubuulira mu comment section. Nyongera obajjukiza tubatuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited, bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda. Gwe naye ayagala okubeera nga okola ebya real estate. Kati poloti miliyoni 10 n'ekyapa kyo okifuna nga transfer yawedde. Ku bennamba eyo omanye ebisingawo. Ayagala ogende Canada, waliwo African Canadian Convention presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo. Gwe ayagala ogenda e Canada mu Septemba, tambula ne bannaffe abo bajja kuba basobola okuyamba butya bw'oyinza okubeera nga otambula okutuuka e Canada. Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa, gwe wenna ayagala okusomera ku dduwa okubeerako ku nnamba y'essimu eyo ajja kuba asobola okuyamba ng'akusomera ku dduwa. Lunaku olwaleero ndi musanyufu, nina mukwano gwange, sijja namuyita mukwano gwange, nina omwami gwe nsanze bamuyita Kasonga Patrick, abeera UK mu kibuga ekiyitibwa Gatwick City. Gatwick City gy'abeera Patrick Kasonga. Angambi andaba nnyo e UK eyo era banyumirwa nnyo era bannaayi. UK mwebale kutulaba. UK walingayo Proskovia, waliyo Sonia, nina abantu bange abandaba eyo mpola mpola. Abe UK mwenayo naye muli ne mu nsi yonna, kuba the final channel eri global, mbatumiddeko. It is the final channel. We out.